Sate. Yes, to the same date, the marijuana. Chirunji, but you are healthy. Yes, but you are still a music while Uganda Maso, Kurua, Chikubanga, Uganda, which you might deliver Chakaze. Abantu tukaba sente ku machalero n'ekiro mu bbala ne gajula okitegeeza kitegeeza engeri yokayoka gye tusobola okwebeeza kwe kwesanyula so abantu bajja kujja basanyuke ba celebrating ba supporting buli muyimbi yenayina nabanga afuddeyo n'agamba nzize bana Uganda mujje mumpagire era nange nsuubira mugenda kujja mumpagire kuba sinze nzeka bati abantu bangi bangambye zexi mwana lwaki totuwaayo show you know. Mwana nengamba lwaki nedda netuchuzi nga weekend eja kubera mu December nga 15 busabala ho mbamanyi bulungi oli bamoyeta sende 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 biyebe ono bamoyeta shishi shishi shi ah oh bagena mu bbato chancha nawe kati ticho ya galoga mambo te chigenda kuba chigenda kuba atense salewo Ochirani, wabari ne ya 15 busabala. Ah, ah. Kati nze njaba letabo nanga busabala. Ekute, busankiki, abana be busankiki, gavuge, gavuge. Enenga mugamba chimwana, chiri chija. Ngate mutera kuja, muze chichi. Muganda wange byali ng'ebirooto naye kati biri mu reality. So kitegeeza ki bwe mbanga nkikoze ekyo I inspire a lot of ghetto youths bangi nnyo abandabirako ne bagamba nange nsobola kubanga sex nsobola kubanga Bobby Wine nsobola kubanga ono so era nkikola okugenda ne representing and spreading the gospel of the ghetto ate eterye naawe agambayo bwe kiri Yes, again, I come here. Oh, my Uganda. Come in December. Yes, my Jebanji. Nyo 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 nyo. Nyo. Together, we savala. Yes. One of them. Banange byatuka dane eyo fe tukola bukozi banaye tetumanya kati mwe mumanya we mwe notus nenge kitofu mwe bale kuwagira music wa Uganda kuba jukira we nali fanana na era wakati bwendi mwana cha kabine 15 December bosabala muje banji nyo kubyabachi Mano no biggest inspiration kugambia ono yasoko kumpa tu nigendo jikebele kuinta ndi bajita mango shake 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 the mango tree mango yellow mango jagalo moyembo gwenga dog mama eruma mwana chali wange nyonyo atenga abade ku representing a ghetto abasinga bayitu we bachi making abava mu ghetto ne babera che batali but alingo mu kubyokulabirako ebyo mu ghetto nti omuntu ova osolo kuberango oli bwoti ate nobera bwoti so kitegeeza ki mu byonna mwana mwe bale tuwagira kubanga mwe mutumeki nga kyetukola ki kyetuliwe mutali tetuliiwo okitegeera ekyo kibaddewo kuvadda naye abatuuze bo bamanyira balaba balaba bageto yuti beyisa bulungi bageto yuti bali akuze bakoze bageto yuti bameketa bageto yuti bazimba banawe kubanga mu byonna ghetto is getting higher education to teach others bolaba nga walo ghetto yuti ashaini nze manya banja bamutunulide naba mulabirako so abayi nokuja kati ngono mawagali ono bobiri Martinez kati bano bolaka kati bamani kati nayo jabategera okitegera yes just dance or yatujula. Olabiddwa konga performing ku show ya Young Mulo. Oh, sanyisa nyo nange bane bachali wango kwanga nange muchimatide. Chiziza mwamanyi na kubanga nyina nembikole umu kuchalo change. Awatuza wanga awamo awatuza mange bachi bachinchikola bulungi. Nelumu nengende yo lumu nengyagala nchitambuze ke mabali ne banda ganga batachimatide. Kulabye ngo ofumite ndongo ngo mwana nyenye ebintu kwegamba.
ngagwabo tachikola te ya chikola ngayibo tachikola go chikola ewo chikolo otia bambi omwana ono she a student still naye ngatera we mba moise mu music katinga itotode chali wa fyanga muno ngainaka bako kano nenga muzulaika jantu gene tugeze ko tumpola mpola tomaya chinda yabera ngenzo okulaba nanga atenga onfise ku interview nga walino big man kingo mchalo munene abaya bala nawo bilabye baby girl zulaika kwa sofa kati industry jimaze mu banga chi industry ndu yasi mbude wana muloko downi nino ni mwana kwenye tani kala wabita tia mitima na geza mwene promoting anenko mao kati tuina yone yuno libaita nkwa gala ntu de wali nonye nyeza mabina ngandi wali ngancho manse we wandikira ngeza ako nga nkwata kupeno rumu olio na musajia wangu mwena mpandi kila na inga sinze nche marida zeni mjasti mwye mbi wa chini mwana nga chirunji nga ngangeza kwa tuito mwano na wangana ya chitula mu. Atenga na edasa mulunji tugeza kwa kuchita ambuza na iwa vili. Wina video meka? Video si nyinji nyo. Nina video yange ya tia mitima nane na jina kose. Kuse wa 01 wajita visa. Kaimba wakaita visa. Netaga mwaka visa. Bageto yutu mafunye sete mbito vini ngange vyo kusaga. Nalabe alien skin against the wawa nange nishimpa mwuleli. Aba imbi muma lochiku wane mwefumbi la kubantu. Tutubileti kuto chikole. Nze bomba mundawa. Ndi musajja mwana sina nyo bantu banyo bandi mabega nyakala nkola kaina abantu ngaba abali mu industry ya music wemba gwembo nye bonye naye kati nga presenters ena nkwata waneno nga ono musician muhibi kotuze nabali abana banga bataba yimbi baliko wind ba coffee witi bacho wemba nyakala government of ntuju vuma ntu net producer ne DJ gendo ko luimba lwange tuvuge music ono bulungi tulabenga buli mwafu namu bulamu cha businga kunyigiriza mu music ebanga lyo mazemu ko kubanga nyimbi olimba lwange lwenja kala ntunde eri abantu aine ngendo kutuka abantu lwenja kala balutu banyambe ko odutu sako wake eri abantu ne chimala mu abanyi olumu ate banga mabuzina kubera sente olumuze kwala ne sente no nenzi wayo ngajagala chinsanyu se olumuze zanyu kanyongo olumu ne ulide mu gabasa gabankubye na ye sija kambu DJ Gundi ayogera ubi DJ Gundi obaya mblocking na yenga ate sigade nchakola na manyi kubanga sija kambu music maze mwaka gumu ono zoi kadansa na mufu na damuloko down nga tugeza ko training chintu chino na yola bela tupaka katia tunakuwa atayo na yenga yibe visigo kunyigiriza sina manager sina promoter nitugeza ko cheku atako nga fe mumiake etano mumiake jomaso weda bawa mumiake etano nange negomba alien skin chako za tusisa mamaisa alifi influential alimo potential at na yenga ate nange bomba wili ba force ndi alion skin ya vayo na gante yetaga ba maulire era ndo yava ekikisawo entebe na gamanti abagala content weba mu west center wenza chogera kochi ekiro kyo na chagala content wo kubanga bamwagala oba yali ayagala sente kubanga abadde bize banamole bajja kwa mfula bize wone yugale tuina tv mu tuina tv nyingi radio nyingi nenga bajja kadde mwana mwalo no zulai ka dancer na yawe ko yuwaka wa watu sa kwa student ne hata yakalo kuimba okay nga tuduka social media andos na bandi kwetaze bakufuna batia bampita bomba wili ba force ku YouTube kuendi TikTok ongeza ko kula okuchikola ne ku Instagram ko wili bomba wili ba force bampita Gaza general nze nkulembeda majege Gaza ne zana side nga ife tuambia yanga mulo ya genda nenge lanze chali nyochikwati de timu la tibu ebikonde nana na liyo nga ni boxer ne mane nyingire ndonge eno ni inspired by vibes cartel omusajja omujama ikoyo era sometimes olanga nyimba nyo nyo manya mwana inspired by that guy kubanga message is very very strong don't you anti oba bomba ze situlugu nya ku muntu wa DS anti ate wali chengenda kola wa DS sitpanga ku muntu wa DS anti ate wali chenyeza kola wa DS big woman tingo mchalo mnene mi yaba yabala mbeva gaza side ngeneza na jembera music wange munji kwa alio kwa YouTube ku TikTok big woman ting well if you don't know you better know oh okay so embera bwetu bwelika tubuzeko ku mwana mwala owa yoga mbo tukulabe ngonyenye bintu ku stage ochikolotya nice sina nyo change kole ya just eba effort obo ino ko samanyi kuba change galant manyi Omuyimbi omugatta kochi kicho omugatta ko choteka ku meza kale che kibagatta ekitugatta tawali nyo just I mukwano kwa mama wange kati ya jabwa tena gamba njaga mwala o abere dancer wange nga omanyi kati ne mama wange nakiriza kwa naye agala mbere celeb ne nga omanyi tatu ina management kwaza tenkanya we so we tio wakabera mu video zimeka video kati eno ya wano tambula ntera kutambula na e sitera nyo kukole ya na e video zinakabera yako na e zili mbili
then ikati wanotambula na ku stage eya visa ne tudde wali ezo industry tujimanyinga elimu ebisomoza bingi n'ebisigadde abatezi b'ekibato enza bakolotya kuba tulabye ebintu obinyenya abatezi b'ekibato bomba tumanyi babeera muneze nga nze nefuga ne manya nti ono omutuufu oli si mutuufu oli mufumbo ndi mwana mto nkyasoma nsomera alikuzana mixed ndi musinia ya kutano ono bikwasaganya otya endongo n'okusoma kisoboka soka nolekako kimu nokola ekiyitawo naye era nga okusoma nyinamu naye ate n'okwawa okuyimba nakonkwa akatalekeka oli bwavaayo ng'agamba nti ayagala kukyala wamwe kulaba maama omukkiriza omu opportunity muwa kasaba nga tannimba muwa kasaba nga tannimba kuba abantu b'ennaku zino baba balimba nakulimbalimba nakolaki naye nze waba avuddeyo nga mutuufu mukkiriza najja nanonewaogambye nsikirize ekyo kyennyininini sirimba tugimusomere ku mpewo live ali eyo ng'akwetaaze akwetaaze akufuna atya nkozesa amannya gano zowi ku tiktok california ge gamannya ge nkozesa ku tiktok mberako era nga ondaba saakula bubi ndowooza abantu ndowooza muliraba bannaye kweriri omwana alinyeenya ndowooza muliraba muliraba buli sagala so kati gwe bobeereyo ng'oyagala muteeka mu vidiyo yita ku namba y'essimu eno katwagala obasomere namba y'essimu tudduke namba yange y'essimu 0709287705 gita mama ndiku 0709287705 okay so embeera bwetyo bweri katwetolemu katono tukomewo